Ye School Pro John Media atumatu chadachi ye Mathias Mpuuga avuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne yeegaana ebyokusisinkana ate omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni era n'agamba nti n'enteeseganya zonna ze mugamba nti nabaddemu nze saabaddeko mu nteeseganya atumatu na gavumenti eno okubanga ate basobola okuta abakulu omwabadde Alan Sewanya nakwetadde ne segirinya Muhammadi. Mpuuga yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'akakasiza ddala nti ye nga ye ebyo tabimanyi era n'avaayo n'agamba nti atike eyo aba monita gye bakoze yavuddeyo n'abagamba nti njagala muleete obujulizi nti twabadde ne kye bayita backdoor deals ne gavumenti bwe kiba kibalemye mutuuse okuvaamu obukadde bibiri olw'okwonoona erinnya lyange. Mukulu Mpuuga yabadde mukambwe nnyo ku nsonga eno naye nsonga zino zeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma lwa monitor okuvaayo ne gamba nti investigation zaffe zatulaze nti wabaddewo kye bayita complex web of secret talks era nga zabadde powered by parliament top leadership era nga mu zino talks mwe mwabadde omukulu Mathias Mpuuga eyakoze ensonga z'okuteeseganya outside of NUP president Bobi Wine nga Bobi Wine tachimanyi wulira era nga diro eno yeyasobodde okubanga evaamu okuta ate ababaka kwotaddate n'okubanga bingi ebirala bibakanyizaako. Monitor yafulumiza story no era omukulu Mpuuga mbukambo obw'ekitalo yavuddeyo n'agamba sagala kunyononera linnya sagala ate mu nkyaye abantu balabire ddala nga ndi incompetent leader n'agamba nti ebyo nabyo mwayogedde muleete obujulizi bwe bubalema olwo mwesesemere obukadde bubiri mumpe obukadde bubiri lwakwonoona linnya lyange. Progen Media tuleta updates endala ku story ino.